tujja battira abaana nga tusinziira ku mataka ge batukuza nga twonoonye ssente zaffe. Gano ge maka ga Safiina gakuumamu abaana. Kati mwe bakadaama abawoza nti oba mmwe abagenda okuwoza nti Safiina tumuttira erinnya, ddala Ssekyuli tekyeno eri ku baana ng'omuntu omunyiizizza asanze ssente ze zonna ziyise. Kubamu ekifaananyi nga nnyiize bameka abaana bennyinza okuttaawo. Nakuzannyira ka vidiyo k'omukyalo ono we yali ng'akompuleyininga eri Safiina oluvannyuma lw'okumugulira poloti wakati mu malaalo. Ye n'avaayo okubeera ng'akompuleyininga nti sagenda kuggulira ssente ze azoonoona olw'okuba nti yasindikira omuntu okubeera ng'amugulira poloti mukyala wattu ng'akyali ku kyeyo, gwe n'osalawo okubeera ng'omugulira wakati mu malaalo ye waba ateeka ennyumba ey'okusula nga sayidi eno malaalo, sayidi eri malaalo, ne banneiba bonna abeetooloddewo gaali malaalo. N'agamba Safiina omuntu ajja kukola ekibi. However, tukizudde nti ne Safiina waliwo abantu abamu bakadaama abamwesigisa n'abaana baabwe. Muli n'agamba engeri gye ngenda ku ky'emyaka 2, omwana wange sigenda mulekera mama wange, sigenda mulekera jjajja wange, sigenda mulekera senga wange oba muganda wange, wabula Safiina omumulekera n'obeera ng'omusindikira ssente buli mwezi, ye n'asobola okubeera ng'akulabirira abaana bo. Abaana bamwe bali mu matigga, bali mu katyabaga ak'okuttibwa olw'ensonga bo ze bataliimu, olw'ensonga bo ze batayinza na kumanya ne wabeera nga battiddwa olw'obusungu abantu bwe balina. Naye ddala ekintu ekyo kiyinza okutuusa to this extent ey'okuteekamu abaana n'okukola statement mbu bandifa. However much ovudde eno clarifying nga mbu si gwe gwe ne woobeera nga tobase wabula omulala olw'obusungu obungi tomanya ayinza otuusa obulabe kw'abo abaana akatambi kankakuzanyira okuva gye katandikira paka gye kagwera osobole okubeera nga nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Ssebugwawo azze okubeera ng'akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita. Naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanye onoonyeza omulimu gugaanye empapula zikutawaanya ssente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano. Sheyi Ssebugwawo azze okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa. Mukubireko ku enamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa. Ekifaananyi nga nnyiize bameka abaana bennyinza okuttaawo. Ekisooka ye nga kennyini tabeerawo, tewali bukuumi, tujja battira abaana nga tusinziira ku mataka ge batukuza nga twonoonye ssente zaffe. Oli ajja kujja kwata amazzi ateekemu. Abo abaana tewali gwogenda gamba tonywa amazzi g'omu tanka. Baana bato. Ate Safiina tabeerawo. Tuyina obulumi ku mitima gyaffe. Tuyina obulumi. Nze zuula ne bwe mba sikoze kikyamu omulala alikikola. Ffe tubabuulira. Era wabaawo pozi nga ssente osasula za bwereere. Nze mbabuulira muve ku Safiina omuwa abaana bammwe ng'ate ali ku nsonga z'amataka ga abange. Abaana battibwe oba entalo z'abakulu zisigale nga z'abakulu. Omuwala Zulaika alumiriza Safiina okumuguza poloti ey'ekifere. Finally alumbye amaka ga Safiina era n'awera okutta abaana bonna abali ewa Safiina. Abaana bano abasinga si ba Safiina, baabo bakadaama abagenda okunoonya ssente emitala w'amayanja ne bakwasa Safiina abaana baabwe